Ewatali dakiika ise kusaawa emu y'akawungeezi nyongera okukwaniriza ku Bukedde. Akawungeezi kano tugatandise n'ebyava mu bigezo bya siniya ey'omukaaga eby'omwaka ogw'edde 2022 ebifulumiziddwa olunaku olwaleero. Omukolo gw'okubifulumya gukoleddwa minisita omubeezi w'amatendekero aga waggulu Dr. John Kristo Muyingo nga gubadde ku ofiisi ya Ssaabaminisita wano mu Kampala. Ssentebe w'ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB Professor Mary Okwakol mu kufulumya ebyava mu bibuuzo bya siniya ey'omukaaga mu mwaka 2022 ategeeza nti okufaananako ne bwe gwali ku bigezo bya P7 ne siniya ey'okuna n'ebya siniya ey'omukaaga byakolebwa mu kaseera nga waliwo okusoomoozebwa kw'obulwadde bwa Ebola obwali bulumbye eggwanga naye Katonda n'ayamba ne bimalirizibwa nga tewali buzibu bwonna. Agambye nti omuwendo gw'abaana abeewandiisa ne batakola bibuuzo gweyongedde ku ky'omuwendo gw'abawala abatono abakola amasomo ga saayansi. Ategeeza nti okunoonyereza tekunnaba kukolebwa kuba tebannaweebwa nsimbi. The observed gender gaps result in low numbers of women pursuing science, technology, engineering and mathematics careers. There is therefore urgent need for a national strategy to empower girls to pursue science subjects at the Uganda Advanced Certificate of Education level. Bano balina essuubi ku nsomesa empya nti ejja kubaako enkyukakyuka gyereeta mu byenjigiriza. Abawandiisi wa UNEB Danno Okwegata ategeeza nti omuwendo gw'abayizi abaatuula ebigezo bya 2022 gwakendeera bw'ogeraageranya n'aba 2020. The number of candidates registering for this examination has been fluctuating, but the trend has been seeing a decline after 2019. Agamba nti eraliikiriza olw'abayizi okwewandiisa okukola ebigezo eby'akamalirizo kyokka ne batalabikako nga kyeyogerera mu disitulikiti okuli Abimu ne Buvuma. That already have very low numbers of candidates registering for the UACE examination are also still posting very high levels of absenteeism, that is for 26.6 seen in Abim and 40.0 in Buvuma. Agambye nti abaagwa bakendeddemu katono nga mu mwaka guno bali 7.7 ate omwaka gwa 2020 bali 7.96. Alaze essanyu olw'okuba nti omuwendo gw'abayizi abayingira Yunivasite guli 76,815 wadde nga gusseemukko nga bwe gwali mu 2020. We have a very high percentage of 70.3 qualifying compared to 69.8. In terms of numbers, this is slightly less than that of 2020, which was 68,013. Odonga agambye nti wakyaliwo okusoomoozebwa mu bayizi mu nnyanukula y'ebibuuzo naddala amasomo aga saayansi. Examiners have attributed this to candidates showing a lot of problems in questions on genetics, ecology, and applications of biological concepts to the environment, classification, and the inability to handle very simple mathematical computations in biology. Odonga asomye n'emboozi yawandiikibwa omuyizi nga talina weekwataganira n'ebyamubuuzibwa. Mu mboozi eno omuyizi yasaba abagolozi b'ebigezo obutamumalirako budde ng'ate waliwo abalala ababizzeemu obulungi. So one of these decided just to copy out questions several times, while another one wrote somewhere on page 2, I think, of the paper which I saw, "Dear Mr. Examiner, you are still wasting time on me when there are more serious candidates?" Question mark. Now, after that, this candidate wrote, "Now listen to my story." Short poem starting, Honorable Minister, with, "I am the stone that the builder refused," and continued like that. Ono yagattako okubawandiikira amannya g'abayimbi ab'amannya n'ennyimba zaabwe. Celine Dion, Mariah Carey, and so on and so on, with the names of songs that they have sung. Could this performance indicate an underlying problem? Ategeeza nti ebigezo by'abayizi 113 bikwatiddwa nga kiteeberezebwa nti bayambibwako nga kyasinze kweyolekera mu kubala ne bayologi nga bayambibwako abasomesa. Kyokka agambye nti bakubawa omukisa
bajje beewozeeko. Awadde amagezi ab'amasomero agalina okwemulugunya okussaayo okusaba kwabwe obutasukka ennaku 15 okuva kati. Ategeeza nti abayizi balaze obunafu mu kwanukula ebigezo bya chemistry n'ebirala eby'okutabula eddagala nga beeyambisa obubonero obutakwatagana. So I would like to advise heads of centers to study their result lists as soon as they get them, and then if there are any queries, to personally submit these through their portals electronically, not later than 15 working days after the release of the results. I present to you the results of the 2022 Oluvannyuma banjulidde minisita ow'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo ebyavudde mu bigezo. Nze kuteesa Julia Muzi ne Deo Kyaligonza.